got to know about the abduction of our brother Edward Sebofu, also known as Eddie Mutwe. Eddie Mutwe is the head of my security, and he was trailed and abducted violently from Mukono, where he had gone together with other comrades to attend a small private function of one of our comrades, Isma. Eddie Mutwe was taken away, and up to now, we don't know where he is. The police, as usual, has come out to deny having him, just like they denied having Nyanzi, just like they've denied having many of our comrades in the past. We continue to demand for Eddie Mutwe, dead or alive. But again, it's not only Eddie Mutwe. Many of our comrades are missing. We have a brother called Sentongo Shakur, also known as Gaza Media. Gaza Media was abducted last month. He is still missing. Police and the military continue to deny knowledge of his whereabouts. Although some of our comrades that have returned from that military detention from CMI have told us that they saw him there, very badly tortured. When Bright Muhumuza from Barara was freed from CMI, he told us he saw Gaza Media there. When Vian Bashabe from Hoima was released, he told us he saw Gaza Media there. Even recently, our comrade called Chimera Ibrahim, also known as Miguna, gave us information that Shakur, Sentongo, also known as Gaza Media, is detained and badly tortured in CMI. Our brother Mpalanyi Michael was abducted on the 18th of March from Matuga, is also missing, but those that have been freed from CMI told us that they saw him there, and so is Douglas Nsambu from Masaka. We continue to demand for the unconditional release of these our brothers and others that are detained unlawfully, and we continue to condemn the terrible and backward behavior of our security forces of abducting people. In the same breath, I want to demand for the freedom of our comrades, including Achireo Chivumbi, including Wakabi Grace, Mugumya Gaddafi, and others. These are detained unlawfully in Masaka. When the regime wanted to keep us in detention and to isolate me, they found ways using some of those that used to pose as our comrades to bring up bogus charges against our comrades. We demand for their release. Secondly, many of you saw the day before yesterday when the military surrounded this our headquarters ahead of a press conference by the youth belonging to the National Unity Platform to launch an effort to win the soon coming youth elections. Now, in a country that masquerades as a democracy, it should be shameful for the military and police to be playing partisan politics, to come and surround our headquarters without any moral or legal reason whatsoever. But again, it should go further to show us the kind of impunity that we are living under and how much we must fight to free ourselves. You, the journalists, recently were beaten and will be beaten again and again and again until we are free, so that everybody and anybody can practice their profession and calling in peace and with dignity. I want to make a comment on the recent happenings in this our country. Somebody on the internet jokingly called it a three-Sam story or a three-Samuel story. We have three Samuels here. One is Sam Kutesa, who is a former government minister and a relative to General Museveni. Sam Kutesa stole money meant for building hospitals and improving health care. And when activists and voices of dissent raised, Sam Kutesa and his group ordered Sam Omara to crush those protests and make sure that those voices that were demanding for better health care are crushed. Sam Omara got orders
to be merciless, and indeed he crushed those protests mercilessly and with pride. You can go back and see the videos and pictures of how brutal and ruthless he was to Dr. Besigye and the walk to work protests. Just a short while later, Sam Kutesa and Sam Omara got cancer. Sam Kutesa, using taxpayers' money, went for world-class treatment in Germany, where he himself told us he was undergoing treatment for 6 months. You can imagine how much of taxpayers' money he was spending every day. Sam Omara had no option but to go to the rotten hospitals, and he went to Mulago Hospital. As all of us watched the misery that was ongoing, Sam Omara, because he was in a rotten healthcare, he rotted away. I can imagine what was going on in his mind when he's lying in those smelly hospital wards, where he had to buy his own gloves, buy his own medicines. I can imagine the kind of regret and disappointment that was going on in his mind. And as expected, our hospitals are death traps. Sam Omara died of cancer at 60. But again, as is expected, where there's better health care, Sam Kutesa at 80 survived cancer. And on the same day of the death of Sam Omara, Sam Kutesa came back and built, yes, your guess is as good as mine. Hospitals can wait. What was important to him is to build a church. But that is not the end of the story. There's a third Sam. This is not even a Ugandan. His name is Sam Leeds. He was a British tourist who came to Uganda. He got an accident in Uganda. And thankfully, he survived. But as any moral thinking person, this third Sam saw it necessary to return back the love in Uganda, where he survived, and build a hospital that is not expected to treat him again, or his relatives, or his friends, but because that is the moral thing to do. Now, that is this ironic story of the three Sams, the three Samuels. What does this teach us? This teaches us that the small group of people that is using us, especially those our brothers and sisters in uniform, to crush any voice that demands better, is always going to be on the winning side. And when that need for hospitals, infrastructure, or better schools arises, they will have the money they've stolen from us to go abroad for better health care. We've always been talking about it, how I wish the men and women in uniform had better or guaranteed health insurance. Maybe Sam Omara would still be alive. Or if he was to pass away, he would pass away in dignity. But unfortunately, that's how he died. May his soul rest in peace, and may the dead teach the living. Basebo ne banya lero njagadde kwogera ku nsonga 3 oba 4. Ensonga esooka ng'etwewanisiza emitima y'Abaganda baffe abawambibwa okumukumu ennaku zino. Ng'eyakasembawo yo ye Edward Rogers Sebuufu, abasinga gwe tumanyi nga Eddie Mutwe, era ng'ono yakulira ttiimu eya security embeerako ku Lusegere. Eddie Mutwe yawambiddwa ku lunaku lwa Sunday nga wambibwa emmotoka za drone n'abasajja ababadde mu uniform ez'amagye, ng'abalala tebali mu uniform naye nga bambalidde mundu. Era bamutwaddemu ezo emmotoka eza drone nga babadde bakulemberwa oyo musajja atera okutambula nga nnondoola gwe bayita muhumuza. Eddie Mutwe na buli kati tetumanyi wajali. Poliisi yamweganye nga bwe terokola bulijjo, nga bwe yeegaana Nyanzi, nga bwe yeegaana abalala bonna paka nga bamaze obbata Eddie Mutwe, era poliisi n'amagye bamweganye.
Eddie Mutwe si ye yekka nga 18 omwezi guno ogwakago ogwokusatu bawamba muganda waffe gwe bayita Mpalanyi Michael bamujja Matugga. Bawamba muganda waffe ku lunaku lwe lumu gwe bayita Ssentongo Shakur okuva e Jinja, bangi tumumanyi nga Gaza Media. Ne bawamba ne muganda waffe okuva e Masaka gwe bayita Douglas Nsambu. Bano bonna poliisi n'amagye babeegaana, naye abo ababadde mu buwambe abateebwa okuva ku CMI nga Bright Muwumuza okuva e Mbarara, nga Vian Bashabe okuva e Hoima, nga Kimera Ibra gwe tumanyi nga Miguna okuva e Masaka, baavayo ne tubatugamba baabalabako. Naddala ono Ssentongo gwe bayita Gaza Media batutegeeza nti bamukuba nnyo ye walula bwewaluzi, oba oliawo yensonga lwaki bakyamwegaana nga bwe basooka okuneegaana nga bamaze okuntulugunya. Tubanja baganda baffe bano twagala bateebwe embagirawo, naye ekyo kyongera okulaga bannayuganda bonna abatemu abafuga ensi yaffe na lwaki tulina okulwana okubeetaggululako. Mu mbeera emu njagala okwogera ku baganda baffe abali mu makomera nga Akirewu Kivumbi, nga Wakabi Grace, nga Mugumya Gaddafi n'abalala abasibiddwa mu bumenyi bw'amateeka. Babawamba, drones ezabawamba ne basooka ne babula okumala ennaku, ne bamala ate ne babatwala e Masaka ne bagamba nti balina emisango egyabagulwako abo abaali bakolagana naffe. Ne weebuuza nti omuntu wa opposition bw'aba n'okwemulugunya ku mulala oba bw'aba ne gwatakwatagana naye amusindikira drone, amusindikira ba SFC era enkwatagana eyo yavaawa. Anyway, tubanja baganda baffe kuba tumanyi tebalina musango. Kino kigenderere Museveni akikozesa buli tuba tusembera okulonda, ayagala okundika obwana munigina atiise ng'awamba n'okutulugunya kabe kasinge n'okutta abo abanneetoolodde. Tubanja baganda baffe mu ddoboozi lyerimu, tubanja ne baganda baffe abali mu kkomera abakyalemeddeyo awatali musango, ba Machete Yasini, ba Sherifu Kalanzi, ba Umar Kato n'abalala bangi. Tubabanja era twagala babatuwe kuba tebalina musango. Abasinga ku bo basindikibwayo kooti y'amagye, naye ate kooti ensukulumu yavaayo n'esalawo nti kooti y'amagye abantu beesibe be basibye mu bukyamu abatali basirikale, naye olw'obumenyi bw'amateeka bakyali mu makomera awatali musango, ate awatali tteeka lyonna libasindiseyo oba kooti yonna eri mu mateeka, kuba kooti masho teri mateeka mu kuvunaana abantu abatali basirikale. Gavumenti yemu mwalabye okwosa jjo yebulunguludde ekitebe kyaffe kino n'ekiwamba nga egezaako okulemesa abavubuka ba NUP okola olukuŋŋaana lw'abannamawulire okulonkinga oba okususootola enteekateeka ey'akalulu ak'abavubuka akali mu mateeka. Ekibiina kyaffe kiri mu mateeka, naye kubanga abatufuga bamenyi b'amateeka tebatutya nnyo, kati bafuba nnyo okulemesa protest vote. Njagala okusinziira wano okussaamu abavubuka bonna amaanyi, mu organizinge mu ngeri yonna mumanyi engeri gye tukikolamu, mu organizinge mu Robert style. Tujja kusinkana ku kitebe naye ate tusobola n'okusinkana ewalala wonna. So temubeera stop tibana abatufuga banafu ate batitizi ate bakadde bali outdated. So do your things in your youthful way. Don't be intimidated. These are signs of fear, not signs of strength. So keep going, brothers and sisters. Ensonga esembayo era nga yebadde eyogerwako mu ggwanga nga yeewuunyisa y'abasaamu abasatu oba basamwiri abasatu, ng'asooka ye Sam Kuteesa, owokubiri ye Sam Omara, owokusatu ye Sam Leeds mu w'Ebungereza. Sam Kuteesa yali minisita wa Museveni era sezaala wa mutabani wa Museveni Muhoozi. Sam Kuteesa yabba ssente ezaali ziyina okuzimba amalwaliro, ne kubanga alina oluganda ku Museveni ate kubanga eno gavumenti yababbi era ekuuma babbi. Sam Kuteesa bannayuganda naddala abaali batukulembera mu nkyukakyuka mu kiseera ekyo ne basula amaloboozi
ne bateekawo okwekalakaasa nga babanja sente ze zaalina okuzimba amalwaliro zikole gwa kuzimba amalwaliro so si kubbibwa Sam Kuteesa ne banne. Nye Sam Kuteesa ng'ali wamu n'abo banne bwe bali mu buyinza baasindika Sam Omara ne bamugamba agenda akkakanye era crashinge era alinnye ku kwekalakaasa okwo asirise n'amaloboozi gonna agali gagezaako okayanira ebyenzijanjaba ebirungi. Era ne bamulagira aleme kubeera na kisa abeere mukambwe ennyo eri abo abagezaako okayanira enkyukakyuka. Sam Omara yakola ekyo era kikola mu kweyagala okw'amaanyi. Mujjukira effujjo lye yakola, ejjoogo lye yakola naddala ku Dr. Kizza Besigye n'abo abaali bakola ze bayita walk to work protests. Bwe kityo bwe kyagenda naye waayita emyaka mitono nnyo Sam Kuteesa n'alwala kansa ne Sam Omara n'alwala kansa. Jjukira Sam Omara yali mu myaka 6, Sam Kuteesa agenda mu 8. Naye Sam Kuteesa kubanga sente ez'omusolo zabbye ennyingi nga tetakwatibwako yezikozesa n'agenda e Germany gy'amaze emyezi 6 ng'ajjanjabibwa ku bbeeyi ey'ekika ekya waggulu ku sente z'omusolo empitirivu okumala emyezi 6. Kiteeberezebwa nti sente zakozesezza okwejjanjaba ziyinza n'okuzimba eddwaliro naye kubanga Uganda gye tulimu Sam Kuteesa n'agenda eyo. Mu kiseera kye kimu ye Sam Omara nannyini kukakkanya abo abaali bakayanira ebyenzijanjaba ebirungi yali talina kyakkola. Sam Omara yalina okugenda e Mulago mu malwaliro ago agasesebbuse era nkuba akafaananyi yali alowooza ki nga yeebase ku kitanda nga yalina okwegulira eddagala kuba teriyo mu ddwaliro, yalina okwegulira gloves abasawo bamukolako lwe baagadde kuba tebasasulwa. Nfumitiriza ki kye yali alowooza nga ali mu kitanda ekyo eky'emulago mu ddwaliro eriwunya mu mbeera esesebbuse nga naye akiraba. Alina okuba yalowooza ku bye baamukozesa n'ekiseera ekyo nga yeerabiddwa nga takyalowoozebwako ng'era bwe bakola kubanga omulimu obwetaavu bwe bwali buwedde kati nga banoonyayo mulala. Era nga bwe kisuubirwa nti amalwaliro gaffe mafiiro. Sam Omara ekyennaku n'afa ku myaka emito bwe gityo. Naye era nga bwe kisuubirwa ku bujjanjabi obulungi Sam Kuteesa n'awona kansa era n'akomawo. Ekyawuniikiriza bannayuganda bwe yakomyewo okulaga okusiima kwe n'azimba nga kyoteeba nange kyenteeba. Mu ndowooza ye amalwaliro nga go gasobola okulindako. N'azimba kanisa. Weewaawo twagala nnyo okutendereza Katonda ne tumanyi nti abalamu be basobola okutendereza Katonda era twetaaga amalwaliro n'amasomero okusinga ebirala byonna. Kakati olugero terukomaawo. Waliwo Sam owokusatu nga ye Sam Leeds. Oyo sina munnayuganda, oyo yali mulambuzi w'Ebungereza wabula yajja wano mu Uganda n'afuna akabenje wabula n'asobola okuyambibwa newankubadde tewali bujjanjabi. Abasawo ne basobola omukolako n'asimattuka okufa. Era bwe yagenda ewaabwe n'ateerera Sam Leeds n'akomawo ng'alaba eky'obuntu bulamu okola kwe kuyamba okuzimba eddwaliro kyekyali kyetaagisa wano. Si munnayuganda jjukira ne n'azimba eddwaliro. N'azimba eddwaliro ku ssente ntono naye nga ddungi okusinga agaffe ge bazimba ku ssente nnyingi. Kaakati ekyo kitulage abantu abatufuga ki kye batulowooleza nti ne bwe bamaama amaze okutesitingako ne balaba obuzibu bannayuganda bwe bayitamu tebagenda bawa kye beetaaga kuba tebabaagala nga muli balamu. Njagala nnyo baganda bange mbatunuuliza abakulembeze abaagala ensi yaabwe nti baba nabo bannaddiini. Tuyina pulezidenti wa Burkina Faso gwe bayita Ibrahim Traoré. Twafunye information nti Abawarabu babadde baagala okumuwa ebirabo eby'emizikiti era ne bamusaba waawe bagenda okuzimba emizikiti ng'emizikiti mingi nnyo. Ibrahim Traoré musajja musiraamu neera yabagambye Abawarabu nti mu kifo ky'emizikiti mumpeemu amasomero
abantu bange basome kubeera abo abasoma kisobokera ddala buli ssomero okubaawo n'essinzizo okubaawo n'omuzikiti kati nno bakulembeze abaagala enkulaakulana era abaagala ensi yaabwe so twongera okuvumirira enkola eyo n'okusingira ddala okuvumirira tekumala okuyita mwe bannayuganda naddala abavubuka okujjukira temulinayo nsi ndala bano abatufuga babbi ne bwe bamala okutesitingako ku mbeera gye tulimu tebagenda kukola kibayamba wabula bagenda kukola ekyo ekiyamba bo n'okuzibamu amaaso tubanja muganda waffe Eddie Mutwe oba mulamu oba mufu twagala bamutuwe kuba talina musango baba bagamba alina omusango bamuleete mu kooti bawozesebwe ng'abantu abalala eyavuddeyo n'agamba nti twewamba ffe twewamba simanyi oba naye era kirabikira ddala nti kati Museveni abantu alondamuyo abantu abatalina bwongo bateeka mu bifo ebyo asobole okulagira ddala bannayuganda nti abanyooma kuba bw'ogamba nti omuntu yeewambye naye ate abasirikale be bamutadde abo ba tetukutegeera bawamba Nyanzi ne batugamba tebamuyina naye ate okutuuka okumuta be bamuta ne bawamba aba election management committee baffe bonna Mase Walukamba Lwanyaga Rovans n'abalala ne babeegaana naye ate be babata bawamba Akireewo Kivumbi n'amala ennaku 3 ku nnya nga talabika ne bawamba Gaddafi n'amala kumpi wiiki nga talabika ne bawamba Smart Wakabi n'amala ebbanga nga talabika nga bamweganye okuddamu okulabika nga babatutte mu kooti e Masaka bwe batyo badde bakola ku bantu bonna bonna nange kennyini basooka kunneegaana so ekyo kikulage abantu betudiringa nabo abamu babatta nga bwe batta Franka Senteza abamu babalemaza nga bwe balemaza juzi Onjima Godfrey gwe tumanyi nga ayitawa abalala babawamba buwambi ne babasaako agasangosango nga bwe bawambye Gaddafi bwe bawamba Akireewo bwe bawamba Wakabi ne babasaako agasangosango ndi bakuba bakameramani bomu ku bannaffe gwe twakolanga naye e Masaka of course olwo lukwesikwesi kusibirako bantu baffe naye ekigendererwa tukimanyi nti bagezaako okwetolola bannange abankuuma bandike nga ni mukyangala basobole okuntuusaako obulabe manyi nti tageti esinga obukulu yenze kati bagezaako okunzijjako bano abantu basobole okuntuukako nga basobole okunkola kye bagala okunkola kyonna naye njagala obategeeza nti nze ndi munnayuganda ng'abalala bonna bano bwe mulaba ndi nabo si be bokka bendi nabo era bwe muba musubira response nga mugisubira kuva mu bano abandi okumpi mwerimbye nze wendi kyonna ekikolobero kye mwagala okunkolako wendi naye tekijja gendera awo mukimanyi bulungi nammwe kijja bakositinga si mwe mwekka nina abanaddawo so sinsobi gye mwagala okukola emanyikiddwa era ensi ebeegesa obwanga tuba tunuulidde tetugenda kutya tetugenda kulekeraawo kyetwakkiririzaamu ntandikwa kyetukkiririzaamu kyetugenda okukkiririzaamu oba tuli mu nyumba zaffe nga tetuli bakwate oba tuli mu makomera oba tuli mu zibaraki zammwe nga mutulugunya oba tufudde tetugenda kulekeraawo tugenda kulwanira eddembe lyaffe ate tujja ddifuna bwe tutalifune abanaddawo bajja ddifuna naye tetugenda kulekeraawo ekyo babeere nga bakimanyi mpozi ekisembyeyo bansabye okutanya ekigambo protest vote kubanga twalabye ono omukazi akolera Museveni awemula nga ataddeyo ebipande say no to protest vote ekyo nno nekindaga nti bayidde bwe twakutte wanywedde era tulemere awo abamu bagamba nti akalulu kwegugunga protest kwekalakasa to protest kwekalakasa okwekalakasa tekitegeeza kasuka mayinja tekitegeeza kukola violence kwekalakasa kitegeeza kugaana ekyo ekikkakiddwako era ogaana mu ngeri ez'enjawulo waliwo abeekalakasa nga bakasuka mayinja
waliwo abeekalakaasa nga bakutte emmundu nga batta abantu nga Museveni ne banne bo beekalakaasa bakutte emmundu era ne batta bamama baffe ne bataata baffe. Okwekalakaasa kwaffe tukututte mu kalulu. Protest vote ke kalulu ak'okubigaana oba ke bayita mbigaanye omunyolo ke yandiyise Nyanjire. Kana akalulu kakugaana obubbi, okutubbako ebiseera byaffe eby'omu maaso, okubba amalwaliro kwe kubanga osobola ogenda e Germany ne bakujanjabira zi biliyoni, okutubbako enguudo zaffe, otubbako amasomero gaffe, otubbako ebiseera byaffe eby'omu maaso. Tugenda mu kano akalulu okuprotestinga oba okuwakanya ekiwamba abantu, okuwakanya ebive byonna Museveni ne babbi banne bye baze batukolako era bye bagenda maaso tukolako. So ke kalulu ke tugendamu kakubigaana. Waliwo side bbiri, side enyigiriza n'enyigirizibwa. Bannayuganda abasinga obungi tuli ku side enyigirizibwa, ate ebintu byakalulu bya ani asinga obungi. So tukunze era tugenda maaso n'okunga bannayuganda. Tikuno si kwe kulonda okwa bulijjo, kuno kulonda okuprotestinga. Twagala buli omu tumubangule obwongo agende nga amanyi, sigenda kulonda mukwano gwange, sigenda kulonda nti ngenda kulonda MP ankyusiza embeera kubanga bwe tuba tetukyusiza system yonna, ne MP takuyamba ne meya takuyamba. Tugenda mu kalulu kano okugoba ababbi, okugoba abasosoze mu mawanga, okugoba abatemu, kye bayita protest vote. We are going into this protest vote to protest against impunity, against theft of our futures, theft of our hospitals and all our healthcare system, simply because you can go to Germany and be treated for billions, while the Omaras that you use to suppress dissent are rotting away in a rotten healthcare system. We are going to the ballot to protest that, to protest impunity, to protest corruption. That is the protest that we are going into. Eranga akalulu ako twagala kagendamu n'obusobozi bwaffe bwonna bonna, so that Museveni bwagezaako n'akabba nga bwe tusuubira, bannayuganda buli omu kubanga bavuddeyo mu bungi buli omu ayina ekyokulwanira. Ebisigadde tunabinnyonnyolagana nga tuvuddeyo ffenna bannayuganda mu bungi bwaffe. What steps have we taken in the demand or pursuit to see that our brother is out of danger? We have filed habeas corpus in court, and our legal team is going to inform us when that is going to be heard. Twafayirinze application mu court e habeas corpus. Habeas corpus kwe kubanja omuntu oba mulamu oba mufu, kubanga ebyokwerinda bye bakwatibwako ku muntu bw'aba abuze mu ggwanga. Ate eri mutwe bannaffe bangi babaddewo nga wambibwa nga twalibwa abasirikale babadde mu uniform ya UPDF, n'abalala babadde mu leya naye nga balina emmundu. So twataddeyo application mu court ebanja edi mutwe, era tulowooza ti either bajja muleeta mu kooti bamuguleko ekisango kyangu kyonna nga bwe bakoze ku balala, oba bwaba bali mu mutulugunya nga tebalina kye basinziirako bayinza omusuula eyo nga bwe basuula Nyanzi, nga bwe basuula ba Rovans n'abalala bonna bonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bassebo. Free Eddie Mutwe now. It's our brother right there. See? Free Eddie Mutwe and all political prisoners. Free Achille Chivumbi. Free Mugumya Gaddafi. Free Wakabi Smart, aka free all political prisoners now. Museveni must go. Omusumba ye n'asaba n'agamba bagawugule gagende wakumuluma 13 naye gavumenti yatumukuzanira ku mitwe era mbyagalira ddala pulezidenti wange betwasaba bajje batusabire tebakoze eki tebalabise Tugenda kwekalakasa paka eza paka kulira